Jaffenna yakwagalana kyekirabo Katonda kyawaffe abantu okwagalana kyokka kyekitugatta kyekiraga nti Katonda akola mu ffe nyabo tulina ebbanja ffenna lyakwagalana kyekirabo Katonda kyawaffe abantu okwagalana kyokka kyekitugatta kyekiraga nti Katonda akola mu ffe yadde oyagala abasoga ng'essente ekyamazingo mwagala nnyo kamala buda yakubye nanerinnya okozesa liri erya ssente kwagala bobwenye ogumya mugongo ogwawa naawe mpozi nga kampeyini zituuse ezo si kampeyini omwagala twamwagala dda nga tanayingira mu politikisi andi kituufu sokoleke mwogera kwani Kyagulanyi andi bibiri byanjawulo lwaki tugamba Bobi Wine Bobi Wine oyo abeera artist munnaffe kakati Kyagulanyi waabali ab'ebyobufuzi era bamweraliikirira eri bonna tebeeraliikirira Bobi Wine beeraliikirira Kyagulanyi era mu nteekateeka entonotono ze tulina twamaze okukola enteekateeka ffe nga bandi Bizonto tutwala musango mu kkooti byetwogedde obyerabiri oyagala te kati oyagala kudduka mu situlako kubanga abantu bali babiri banjawulo anti ffe tuli ku Bobi Wine si ku Kyagulanyi netuli ku muntu eyavuganya okwesimbawo kuba pulezidenti ku Bobi Wine awomba naye ku Kyagulanyi siriku era olina okasaako Bobi Wine artist ng'omuyimbi wa Uganda omuyimbi w'ensi tazaba wa Uganda azaalibwa Uganda n'abuna ensi yonna nga bweri sinziire wammwe gyova olirinyako ku duloni olikoma ogira buti akakaloweeka emitima gyakaluba wakayingira amakomero ameka ngagazaaki andi kyekyo tofaayo mutima gwakaluba ayogera ayogera waliwo tugabe tetulina ebitengo kyamukisa bulungi ndi nze bananyini droni baffe droni yaffe yanonako babatwala bavuga nga bayerera nekkuba obugombe bukuba nyumya nnyo mulinga abagenda ku kinyiro nesponsa waffe otugulya n'omulamwa twanirize sibibadde bya Bobi Wine byokka abalabi baffe abanyu Bizonto tubaniriza bano ffe nga abana wano ffe Bizonto bya Mukama banaye waliyo ebya sitaani abantu mwenna abatulaba lwaki okateze oyongerangako Bizonto bya Mukama beyawumba nasula sebo tetwawumbibwa tetwasuulibwawo eba olaba wano tetwakulira mu mbeera yemu naye twalerebwa ne tukuzibwa ne tusomesebwa Mukama Katonda yatuleetanga kya muwendo singa abantu bakuvuma n'abantu nemwe temukyavuma singa abakomenti nga bakutuvumira kakati ekyomuwendo kyekyo naawe oli ku byamuwendo olikamaalemu ga mukazi mufumbo pozi nga kyakyusa amakulu mukazi mufumbo yafumbewo wamuwasizza wakakuleeta ate owasa sokoleke tuzekola pulogulaamu ya bufumbo walyani ku mukolo gwe mwenyini wayogedde n'ogamba walyani ku mukolo gwange njogerera ku mutwegwo mandwa ndi mandwa njogerera ku mutwegwo bainawe gwe obosooka okweyanjula abantu kuba tebakutegeera bulungi mbanga olina tubaddewo babulira amanyago abantu bawulira amanyago Bizonto yanjula ng'omuntu sebo olina okweyanjula nejova abantu basobole okutegeera ng'ebintu ebigambo bikuvaamu naseka munkoledde olunaku sikiraba Bizonto mufumbo era okukomera lwadde oyogerako nga ye omukazi omufumbo yenna abamukomera kati wunzika ng'oyogerewa mu gyova bamanye ebikuvuddemu bagambye okweyanjula nagamba nasooka aseka Yanga Zondo luli bwe baali bamubuuza wano
nti oli mufumbo oyina abaana katusabye omulamu ndowooza mutegedde bano balina olutindo olupya ewaabwe kwe yayita okujja olutindo muleke bannange muleke yeyanjule weyanjule basebo ne bannyabo yenze zonto nyu zonto nga bwe mundaba wano nga ndina jjajja zonto yanga zonto sakoledi zonto namanyago adiyogere wammwe ewamwe kikulu amanya gegeego yagambye otya yegwe nyu zonto jjajja zonto yanga zonto kaweolaba amanya ayinaana taata ovaawa nva Uganda mu nsi ennungi era nga ndi mutuuze abantu babuulire ekituufu kyoli ndi musiraamu ekituufu kyendi ate atanoonya naye nga ndi awo anoonya yenna naye mwana wali ayize n'okunoonya mwana wali ayize okunoonya abakazi tulabye bajja bano basaba twongedde obbaaniriza wano ku New Bizonto mwebale nnyo mwebale ddala okujja tulina omulamwa naye olwaleero omukulu nga tanabatuwa mulamwa tonatubulye leero ono tatuwa mulamwa enyina ensonga ennuma gireete njagala twogere ku nsonga eri mu ggwanga ey'omwana omuwala Sheebah yabadde ekishiba Sheebah kalungi kati sokoleke anti obuzibu buli Sheebah bamwalasinze oba bane tekikubikawo mu tekikubikawo ate oleese kyaki kale bamutoze kali bamutoze nga bamutogeddewa mu mmotoka okutoga kwe kutya okutoga kwe kukwatayo manyinga kwata nsonzi ngo okutoga odde ekikola ky'okutoga nga tukyali bato abantu ababbanga emmere oba enva bwe wakwatanga mu nva ezasigaddewo n'osikamu ekifi oba n'oyuzaawo ku kifi oba n'oyuzaawo ku kyennyanja oba otoze kati waliwo eyatoze enva za Sheebah kakati tobuzaabuza bantu Sheebah alina enva alina woteeri yogera lumundu waliwo omwami atanakonfamingibwa because amawulire gasooka ne gafuluma nga galiko omuntu mulala n'agazeeko nga galiko omuntu agasooka gagamba eba nasi nsonga bamutogeddewa mu mmotoka ng'akola ng'akola ki buzo nga bingi gw'oleese omulama kyewuunyisa twale tugenda kwogera bintu byaffe n'oleeta Sheebah fe abantu amawulire gagamba omuwala Sheebah mwana muwala Sheebah kalungi abannayi omwana oyo mwagala bambi Sheebah oza kutulaga avuyo wano nga bw'omwagala oza kutulaga omwami omu gwe sitannakakasa oba yaani kubanga amawulire gakalaga abantu babiri kuliko President Museveni nedda ne Besigye kuliko mwenda ekyo nkyogera kali sooka oleke bwe tubadde twogera ku kyokutoga enva enva ezatogebwanga zaabanga mu seppiki kubanga kiba kyangu okuddako ekisaanikira n'oddamu ekifi oba n'olumako n'okizaamu n'oddamu n'obikako tosobola omwami ono agambibwa Sheebah yabadde sooka olindeko maleyo kyenyonnyola tewali nva z'oyinza kutoga nga ziri mu luwombo Sheebah tayambala mpali yes tewali nva z'oyinza toga nga ziri mu luwombo naye still teziba zizo ate enva ze mu kuzitoga zaabaddewa nawe zaabadde yabadde takkiriza abasengu tubaleke babike andi kirimu ekiti oba zaabadde abantu abasinga babesinze nnyo okunyambala Sheebah ayambala bubi kikutegeeza mukwatiriro olw'okuba ayambala bubi olindeko siwagira bakwatirira siwagira balyanva nga si zaabwe siwagira batoga naye nammwe muyige okubikka obulungi enva zammwe omuntu nze kyennina ayambadde n'empale ekomeeno ne Sheebah kyalina ayambadde kakati gwayambadde empale ekomeeyo naye onyinza okutoga nga lwaki abasajja omuntu nga mutozi kati mwendaye mutozi Sheebah teyabadde ku switi nti ali awo agize bamutoze Sheebah yabadde mu mmotoka oli yasoose kusaba yabadde agenze kukola ki yasoose kusaba bya mirembe owulira yadde agenze kukola ki ayabadde mumuddeko ng'omuntu ng'ava ku show nga amaze okuyimba tannaba yabadde amaze okuyimba awumuddeko levo gyemmanyi yaba artist omwana wattu kalungi Sheebah bakoze bubi kye bamukoze
naye alina naye okubeera organized Organized ati wuliriza ekyadde kimu ebasajja agenza okukola kiki yadde yeebasa akozaako yakedde ku mulimu ng'essaawa ze lwaki tezibatuuka. bwe yabadde yeebaka teyalookinze emmotoka oli yasoose n'asaba eby'emirembe Sheebah n'agaana awo si lukole Sheebah n'agaana Awo ono bwe obukodo, yagaanye ono obukodo. bwe yagaanye oli Obukodo. okukozesa amaanyi Sokoleke. obukodo bamusaba bya mirembe oli yasoose kusaba bya mirembe oli Sheebah n'agaana bannange wonsaba neŋŋaana si lutalo lutalo ate lutya lwaki bakusaba Mama buli n'ogaana anaasaba motoka yanakisa anaasaba n'amuwa Wulira. n'asaba n'oli ali ku kamera n'asaba Sooka olindeko. Ye mwana muwala mwennyini nga ebbanga ye. lyomaze ng'oli ku nsi kuno wakalaba abeekadanga bameka mu owino muwino saba abantu babikola eyo ali wakalaba bameka twali wali ku anti singi tetubalaba ne Sheebah tetwamulabye ali kitegeeza buli gwe beekadanga naye abeera wakyama kati omusajja twali erubaga ku kasidulo omusajja Nga omukulu tuva mu azze kitambiro kya okuliraani Misa. okulira bitundu byange byakyama omusajja wabazze nga yagala kaboozi yajja naawe tuleke temwogera kituufu twali awo erubaga awo yali musaba kise ne zimubula twali rubaga kituufu tuba twakava mu kitambiro kya Misa okufuluma nga waliwo emmotoka ddabo kabi nga bweyenyenja yalimu omulwadde okumpi n'eddwaliro ng'omutima gukubira waggulu. ati ne mwenda omulwadde yali abadde puresha esobola okuba nga nga eri waggulu nga teri waggulu ng'omutima gusiise nga balina ogusitula okumuntu okumuzengu kati ebyamwenda byakobyewa agasiro ekizibu bamukutte oba nga bakwata waki yakoze eki bamukwata yakoze eki okutogamba Kyemutamanya. yalina okwejulira Olina ommanya okutoga ekintu kyonna. kiriba ekiti Era omuntu okwagala okutoga era ekintu sikiri obanga aba amaze mukutte ebbanga kiriba ng'akyeyagaliza. ekiti yasoose okusaba bya bulungi n'ogaana ogaana musango ogwawa ogwawo kati obutegaana musango gwawa naye ng'omanyi omuntu laavu bwemukwata puresha naye banga erinnya olina omutima gwagukubira gulu bwe guti n'omugaana wakiri yali mukaine mpayo miliyoni 2 kimulema kozi nga laavu kyakyusanga kati omuntu abanga azze Naye mwenna mukaayana ekyo Sheebah tekyamulumye nnyo. oli musiru